abazadde mwe nabaso okukuma bana bude bakati ne banaye njagalo pepaza mwe bale nyumba bada ne kakati njaga kuogera ku nsongene yobulamu banange obulamu kyekirabo kyetulina fenna abana abawala abamu abali masomero amaaso agamu gali mu ngalo abana abamu basiba batayaya ebintu byabasajja bamba bitandise bato abitandikira kusomera mu senior nafune bo boyfriend obo ubwongo nabujja ku misomo nabuzza mu balenzi abamu olusi natwalizibwa neegomba ne teacher teacher ne wamugambako ah bwatu abamu katwana kumala senior 6 embuto bazifunye abamu bazadde n'abana kati then atekisinze n'obuzibu abamu balwadde abamu bafunye obulwadde ne ati abaana abamu ina kuzote bakyatya na bulwadde abaana tebakyatya siriimu batya lubuto abaana batya lubuto naye bannange siriimu omutata naba kukwata siriimu tomutya atanaba kukwata naye bwabanga obanga omufunye ng'oli mwana muto ng'olina okutandika eddagala omanyira nti bannange si byangu nnyo wano wabeeranga weekalakaasa nze ntya lubuto sirikyata siriimu siriimu naye bulwadde olina okubuuza abamulina obuuza abamulina n'obabuuza engeri gye bakwasaganyamu obulamu engeri gy'olina okweriisaamu engeri gy'olina okumiramu eddagala n'omanya kati abaana obulamu butwale nga kikulu abaana mwegendereze abaana obeera ng'oli ku kyalo kati naye nga abawulenzi bakubonabonabona abamu webase nabo ate waliwo n'abazadde abatakoze kimala bano abaana ab'oku mugongo bamaama be baleeta mu maka abamu mwebase nabo abamu bazaddemu n'ogamba abasajja edda be twalina abaalimu amagezi baabulirewo kuba osanga omusajja omukulu ng'ozadde mu mwana omukyala gwe yajja naye maka n'omuzaalamu abaana ebintu byankula kiibi so nyigino zetusoma mu mawulire kugamba ng'olaba abasajja abamu ne bamaama tebakoze mulimu namwe abazadde abalesa abaana omwana alina tv mwaba alina ku sente alina tv mu kisenge abaana balina zino smartphone omwana alaba ponography omwana alaba buli firimu yonna gy'alabye nga temufuddeeyo abaana kye mbasizeemu kye mugenda okubafunamu mwe abazajja nammwe abakazi abatali bazadde kasitamu n'akadde wawano nga tolina mwana omu yasoma tolina mwana ategeerekeka tokaabiranga ku kyalo emyaka gy'olina gye gino abaana obalina abaana obazadde obanga tubaweeredde nempisa tobataddeemu bwoba naakudibako ona amanya abaana batamanga badibye tewali awasa bazaalidde ku lujja bonna nga bali awo nga baadiba baalema buli amugezaako yamuzza ojja okumanya nti ojja genda ku mikolo gy'abanno abaana nga banjula baleesa ebyobugagga ojja kulya emmere gyanakutuga puresha zirinnye ofe mu nnaku ssatu kati akadde k'olina omwana muteekemu tugamba abazadde nibunaba ngaomwana kati muto buno bwakalatini mubirabye mulika n'abaana obulamu bwe buto bwe buli bano abantu bebweru batuuka ne baggwawo abantu abaali bakumanyi batuuka ne baggwawo ne bakwerabira n'okwerabira nga tebakyaliwo osigaza mukyala bo oba bakyala bo n'abaana bo tewali musajja oba mukazi ataweeredde baana oba atatadde baana be nga sente bati ziriwe ziwerere abaana nga tobataddeemu mpisa agenda kweyagalira myaka gy'abukadde pe omwana oba nga tomutaddeemu kati ojja kutuuka myaka gy'obukadde era ng'akyabanja ng'osula ku tebuukye naye bwe ntunuulira abakadde n'obukadde bwe tunuulira abantu abaali ab'amaanyi olaba ne pulezidenti Mukapa yafudde Benjamin Mukapa naye yafudde otuuka n'okoowa ojja kutuuka nga zino bino nga tokyasobola na kusobola ng'okutambula okuva wano paka wali weetaaga essaawa nnamba ng'amannyo mukama olina mwaga ng'omwana yalina okutaasa maka gaani abawala abatamanyi kunaaba abatamanyi amanyi kwala buli buteeka mu design ya x ebyo otwala maka omanyi kusiiga njala kulaba tv bamudo n'ebirala buli muzadde omukazi bamama baffe abalungi mulabirize abaana bammwe ab'obuwala abaana obanga tebayize ne wabeereri mu kyalo omwana akeera tasanyeza mannyo okimanyi tasanyeza mannyo okimanyi tanaabye tofunye nakadde kamugambako tetukyalina basenga ba leero bawe mulabu we muzi naye bamaama mwe mukola kati nga basenga buli omu omwana buli lumu balimanya omwana gw'obadde ogunyulewo eitha ng'oli mulamu obanga ofudde kati mwenna abaana bagwebuuze nnyina mwana gy'awaka
Kubanga bulijolonga bagamba. Success without success is a failure. Yeno unabo inasende mchibuga munu. Olinebi zimbe. Olinazi hoteli ingazinu. Olinama motoka. Ania gendo bisi gaza. Otuka no kadi wanga nebi intubi okose. Nobe nangu olikundiri. Nona bange mali yo. Egenda kugenda. Wanabe nangu oli successful parent. Successful parents are the only parents who have successors. Emiaka joma zemu buzade. Ngo inabana ba miaka abiri. Teba inabakale ba miaka asatu buzade. Ngo mwana atuse nganze. Nengo mwana tate gerekeka. Nature luchimweko kukula. Manya mubazade. You are a generational failure in that child. Mwenga mwege ndereza. Mwenga mwege ndereza. Mwenga mutia mkeni nya. Mwekume nga mwini mbele da. Nekwe sebo nobeda katimiaka muka. Senior six already. You have slept with the boys. With the men. Where are you gonna be? Fena ukubeda anga eno jetuli. Okutu kake eno jetuli. Mwenga mwenga successful. The gift you have, the first one, is your life. You must ensure that you have security over your life. Ati nti mwenda bila nakusoma. Bunobudu wakala antini. Mwani badenga musoma ku novels. Mwani badenga musoma ku bitabo. Osoma ku Bible. Nubilangu osoma kuwe practicing. Buruwa male banga. Inga. Tosoma obwongo buta.